Ate byo ebyo mukyala speaker Anita Among bolirucha bye yongera kutabuka chadachi ate obufumbo bwe nebawe amanyiddwa nga Moses Magogo registration zisaziddwamu era ng'essaawa zino obufumbo bwe balimu kigambibwa okuba nti boli irigo okusinziira ku registrar KPROJOURN media ate matumba nyingiddewo okubanga tenkutisako updates zonna ezetolola eggwanga lyatu eria Uganda nga jo video osoka nga jira ikinga atimo tunojuliriza paka lwegwako awonolyoka okasukawo endowoza yo awo mu comment sectioni erobu takulisa matunga bulijo Dubai Jordan Qatar Abu Dhabi Bahrain Kuwait etu agamba moli big nyo mwebali kubanga te mwekumira kumukutu nabali e Uganda tubebaza okubanga te mwa subscribinga ne munyigana akade kusobola kubanga updates zonna muzifuna bulungi nnyo. Yes, ensonga ziba za mawulire. Mwatu ebyomukyala speaker Anita Among tebigwa. Mwatu olw'ensonga nti fena tujukira nti omukyala ono emabegaka waliwo mwatu abagala okumujjako omutwe. Waliwo abagala omukuba amasasi. Ng'ebyo bitadde ku bali ng'akyali ku bunkenke olw'obulamu bwe ate obufumbo bwe ate nabo butandise okubeera mu lusubo. N'omwami omwami amanyiddwa nga Moses Magogo fufa presidenti fena tumanyi nti omwami Magogo yayina relationship gyeyalimu emabegakaawo paka ate mwatu bwe yagwa ku speaker ne babyangu ya speed awo kukakana nga byafumbiddwa mu mangu awo ate nga obufumbo body registered naye mu mbeera eyo omukulu omu registrar omu eyawandisa obufumbo bwe kyaddaaki yavuddeyo ate n'alagira nagamba nti obufumbo obwo bwalimu ensobi nga mburegisteringa bwalimu erazi nyingi nnyo era nagamba nti byonna byali aregisterinze nga 15 omwezi ogwa Agasti alagidde bisazibwemu olw'ensonga nti yakola ensobi nyingi nnyo naddala ng'awandiisa abantu bano ababiri omuli speaker n'omukulu Moses Magogo era mu mbeera eyo nabagamba nti obufumbo bwabwe bulina kubanga essaawa zino buli irigo. Bali bonna kituufu naye ng'ate obufumbo kyebalimu kiri irigo. Ababiri bano si bafumbo mu mateeka era nga ebbaluwa eno yagiwandiika n'agifowadinga wali ku URSB registering abafumbo abali registered naddala mu ggwanga erya Uganda. So bye by'omukyala Anita Among ate mwatu olw'ensonga nti baluwa zino zadde zisaculating ku social media okulagira ddala nti mwatu omukyala ono ate it has ended in tears. Fena tujukira nti omukyala ono akoze buli ekisoboka okubanga ate abeera mu bufumbo obutukuvu era nga y'omu kubavumirira abantu abali mu mbeera naddala ey'okuba nti they are illegally married. Omukyala ono y'omu kubavumirirwa ebikolwa eby'obukaba. So mu mbeera eyo kati kiri ku side ye katulinde tulabe decision zanakola ninga tujukira nga tanafuka speaker Magogo ono naye yayina mukyala we gwe yasobola okubanga ataasuulawo naddukira ewa speaker. Nenga fetuba tukuwa update zona ezige na maso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo kumukutu osooka no subscribinga n'onyigana akade okusobola okubanga ate tusubwa gulire lyonna ligenda maso mu ggwanga zichali ezomchala Anita Among. Listen to this song saying